enesonga yetu inza jibu. Soko gamba abantu bakufuna batya. Na so nze bampita Calvin Kayanja gwalina obuzibwe bwe. Ngoli mulwadde. Nenga bagano kutu ala mudwaliro. Okay. Si ali mudwaliro. Ngolwana kudda wana. Okitegeera nga tonnawona. Mbakubirizo okusoko okuwona. Malwalira aga basajja basasule biruzi zammwe. Okitegeera. Okay. Odde wano ngowenye bulungi otandika ebiki. Ebirala. Nkubira ku 0757986069 kubuyambi bonna boyagala gamba next of kin ya nkubire katika kati ensonga za Judith Nakintu mpereza ku baruwe eri wali ozimanyi bulungi nyo omukyalo olo yakoma waneno naye agamba nti nno yakomezebwawo bageno mujanjana omukuya buli kimu ensigo ye mu terimu President, abana batandise okweraliikirira nti abantu bano tebabanga abantu abamu babajjamu organize ne bazisonda. So, ensonga za Nakintu Judith njagala osomere wano. Mu luzungu obanga. Ola, ebbaluwa eno yali receivingibwa Ministry of Gender, Labor and Social Development. Guno gwali mwezi ki? Ogwomukaaga nga August 2022. Wakati emyaka ebiri. Emyaka emeka? Kumpi ebiri. Emyaka ebiri. So, ensonga za Judith. Waliwo mukuru yatutuukirira wano ono brother we ne signature yo girabye oshegede ono mumanyi omumanyi Robert wamulabye ko ne mauli oshegede so ensonga zino nazimanya akoda ko ko bantu kwena barua tewali tabu yonna this is a public gundi okay oshegede so e barua yo twajiwandikira Ministry of Gender Labor and Social Development ngatwe mulugunya ku nsonga zo mukyalo ono ndi yali tawulirizibwa family ye okumala banga lya myaka emeka ebiri emabega osegera so ensonga zino lwalero nti zakajja mu media na ye before nga tezinajja mu media mu biri abiri nali musale nnyo okulwanirira family eno okulaba nti ewulize omuntu wayo kumbi yali yakadda biri abiri ono mwala yaze mwaka guwedde ngo mwaka gugwako okay. Ono tuli mu biri abiri mwaka guwedde bade biri abiri mugumu hey. Ono tuli mu biri abiri mwemeka mwebiri okay. Oshegera so mu biri abiri mugwo mukaga mu August nga mukaga nkulaze nti twawandikira Ministry of Labor Gender and Social Development nga tukompulye yininga ku kampani eno jisome wano kampani kampani yino bajita batya era laba I hereby complain against Nairo Treasure Gates Company, which limited D. Eyatwala Nakintu ebweru okola nga made Saudi Arabia. Ng'enaku z'omwezi 12 December, 2019 mwalo yagenda wa wabweru. So, family bwe yajja ne tulwana nayo. Ne tugezaako okwogera ne company eyo. Erimu omukyala ali very arrogant. Yangamba kola buli kimu kyonna ky'osobola okukola. Omukyala yagamba. Alinga atazaalanga ku mwana ku nseno. Omukyala ye mu bigambo bye yagamba. Oyo gogamba ali arrogant. Kanyo bayomo. Inti. Imwe. Mwa mwina kwebuza ku Ministry of Gender. Ah, no! Tetulina we tuwebuuliza ku yuwera kubanga yuwera tetwala bantu bweru. Sirabanga ko yuwera lwe kubye kalango. Siye twalezo kampani. Yezi twala ne sigirabanga ko lwe kubye kalango. Nti mutu wa abana tubatwale bweru. Waliyo girabyeko? Nedda. Oshitege waliyo girabyeko? So kampani ngabwe mujja mu bantu ne mukubo bulango bwammwe. Nti fe tujja kutwale bweru tukulabirire. Era bwe mba mulabirira abantu ne bibuze biba bivuddeyo. Era bwe muba mukola ki? Mwebuzibwako. Sate lwaki bwenji joli on syndicate yuwera kati akolati yuwera ya fe miaka 10 emabega omuchalo yakola ngani dabayo kati oyo muchala bamngamba yo mukuba director era ne mukubira wano wenyene ne mugamba ne munange nawo oli mozadde abantu bano bagamba basindika omwana wabwe bweru mwaba wa information nti yafuna accident era ali mudwali nonete bamuuliza Bwaba ali mudwali nomu providing ebifananyi nebya accident byali kusikani ere baruwe byali kusini ere baruwe no bwojisomamu tunyonyola bulungi ministry ya labor nga tujigamba nti company ya gamba family nti Nakintu yafuna accident ne bataba ne abana ba boss be babiri ne bafa yino bulungi nenga byo byali tufu involved in a car accident that left two of our bosses son dead Nenga chuchu ali chitufu ndi bafuna ukuwa. Ani oruwa nkujira. Yo company. Bwe maro kulaba ninti. Omwana ono ali mudwali.
nebawa family chi report nebaruwa zonanja zikulaga okay. Ezigama nti omuwala ono yakola chi yafuna accident era ali mu dwaliro ne tubateeka kuninga okuva mu gwomukaga wano okuva wano mu August nga mukaga ne tubateeka kuninga ne batu providingira yo ka video ne batu providingira yo ka video baka mu recording omvubuka basoka ne bamukubire simu Oliye yakuba yakuba nga alikodinga. Omuwalo ono nga alikuchitanda kitufu baka tuwa nga nachintu alikuchitanda. Ka video kali tekaweza na second za asatu. Oba na second zitano. Olwamu kubera bwe bato baku video call ne bajjako naye oli na alikodinga nakatuweleza. Engeri gye twalina case eno Ministry of Labor. Ne baka providinga ne bagamba kati omanyi omusango guno already kati family mulabi omuwala gye ali afuna ki bujjanjabi. Fena ne family ne tukiriza nomule vubukono gwebaita Robert gwe twali tugobalera na yenzonga ne tukiriza ndi kasitache mbadde mulwana kumula bo bali mudwali okati mumulabye ntitumulabye then katuwe edwaliro o dikolomo ne mugwachi gwalyo muwalo nakoleki awonadde tujja kubyongerako okitegera so naze mwo kumula banga ali ku NTV ngagaba mujjamu ensigo echandi be kitufu Kuba toyinza kutugamba. Toyinza kutugamba. Ndi omuntu wabafunya accident alina kiwundu kimuwa nooka. Ye bwaba yafuna accident. Ba providing ebifaananyi nga ddala omuntu ono yafuna ki? Accident. Teri iyo accident eyinza kugwa buwalabu mwalabu n'ata kuba moruka kifaananyi. Ati omwalabu yafiro abaana bali munnaku. Ati yeso mwalabu ye. Bwe bati bwe babi tunnyonnyole ne baluwa twajiwandika emyaka ebiri emabega ku nsonga za nakintu oyo. Okay. Mudwalira amazeyo banga dene. Kwa tuwa wandike baru wenu, mumiake ebidi ya mabigango mwala yaze mwaka kuwede. Nisegeza kuru ngudo mwaka kumono homo sobyo, mudua lilo, ngari kundiri. Echitali chivi, ila tuweba zoru wabu janjavi. Buhubanga wabu janjavi, wali wabu tufu. That's why njagala company ene veyo, e wabu julizi nyoku nsongeye. Kubanga fetu wabageza ako, netuwa kubida na amasimu, kubala gechifana nifamile cheitamu, nehinga bali very, very, very arrogant. Still wabu radovo. Kwa wamu gongo bazo mchalo. Ani chembuza. Kuba musawu wavayo na agama antibamu jamu insigo. Na mwame njini nga baga amba tetula banga kumuntuono, tetula bako chisago chilala gama ndi ya funa accident. Tusa baka company yeveyo. Ustegira, actually la kunsonga ye mweno. Kunsonga ye mu. Company yeno nze mwenyini najiku vile simu wano. Nga tuline family, omuchala na mkwata, nga ali very arrogant. Tasuma na kukubi samu, na kufumi itiriza bulumi. Omuntu akedde nakuwa omuntu wo bwayitamu nga tamuuliza wabweru. Ostegera. So nga omanyo kwanukula bubiddala bwe mumba muina kye musobola mukole kye musobola okola. Naye wano bwe baba bavaayo nga baagala okukuba obulango. Kampani baba wa abantu mu community baba wa abantu babatwala ebweru. Bavaayo nga beegonza. So tuyimirira wamu ne bannayuganda bonna ate era ne famire ya Nakintu. Nga tusaba kampani ya Nairo Treasure Gates okuvaayo ku nsonga eno. Sina chindi okuvaayo ereeta obukakafu ddala oba ensonga z'omuwala ono zeegamba n'amabaluwa ge yatuwa mu 2 agakakasa nti yafuna accident gaali matuufu. Okitegeera ate era eveeyo nnyo ku nsonga zo ezigambibwa nti omuwala ono yavaamu ki ebitundu bye eby'omunda. Ekitali ekyo Tujja kukubiriza bannayuganda bonna ng'oli mwaka tola obutayitira mu kampani eyo kugenda bweru. Tokuba mu bantu muliro. Siteriyo kuma mu bantu muliro ono muna Uganda. Nze mwenyini na involvinga mu nsonga zino z'omanyi. Nkubiriza nnyo bannayuganda okuyita mu makampani ogende bweru. Tokiwulirangako. Era mpalana nnyo omuntu akukusibwa. Nemba kubiriza nti bw'oba oyagala okugenda ebweru. Yita mu kampani. Then sina ngeri gye nsobola kubikirira kampani yo nange ekola bino. Tukubidde simu omwana w'abantu gwe mwatwala ebweru alina obuzibu tebamuwuliza ng'oddamu ng'omukyala omugumba atazaalanga ku mwana njagala lumunda be ku mukazi oyo kitegeeza ezina ensonga gw'okyazigobako zina ensonga nkyazigobako nkugambye abantu bana ba Nairo Treasure Gates Company limited mbawadde ennaku 10 okuvaayo okunnyonnyola omukyala gwe twawandiikako complain mu Ministry of Labor ng'ennaku z'omwezi mukaga August omwaka 2
batubulire kitufu n'empapula ze batuwa eziraga nti yafuna accident okutukkirizisa zaabawa iwera siya inoba we nakwe 10 yaa zaba wadde Calvin Kayanja nze zaba wadde ekitali echo ngenda kukubiriza banna Uganda bonna n'abaana bafa abawala abaagala okukola ebweru nga bayita mu makampani obutaddamu kuyita mu kampani yammwe bano twabalopadda ku nsonga z'omuwala ono kibakola kwe kuddamu obubi bono okulaga eryanyi nga bwe wawulidde bwe gamba mugende mu Uwera naffe baatugamba mukole buli kimu kyonna kye musobola okukola kati kambuzi ninga imagine bali ku mulamu mwa muntu ennaku 10 ezo balina kukoleramu ki nayo baveeyo famire bagirage ebituufu ebyatuuka ku muntu waabwe actually ngife ngaffe abafaayo mu community tetujja kukkiriza bantu baffe kuyita mu kampani yammwe nze mwenyini nakubira omukyalo oyo essimu ne muganze Calvin Kayanja akubiriza abantu okuyita mu makampani ogende ebweru nina famire yo wano egamba yabawa omwana waabwe ne mugamba nti yafunye accident ne tebamuwuliza kyebakola baga kola buli kimu kyonna kyoyagala okukola ne tubalopa mu ministry of labor erina license ne tubagana abantu gitambulira one yes nakintu yabayitiramu yafuna ki si bino famire ye bwe yagezaako complaining amwakola ki aloganti libu lyagezaako kubakwasaganya n'okwogerako nammwe mumuddamu nga bwe mukola ki nga bwe mumwagala nabagamba omuwala ono ajja kuvaayo nga birala era bwe kibadde okitegeera nabagamba omukazi oyo nga njogerera obubi ku simu omuntu akubidde akubuuza ku nsonga ezizo zennyini lwaki mujja mu midiyo kuba obulango okutwala abantu b'abantu ebweru nga temwagala public kubakweshoninga ku nsonga zino nyimirira wamu n'abana Uganda n'abantu ba famire ya Nakintu ensonga zino nazirimu emyaka ebiri emabega kati nziddamu Nakintu yakomyewo wano nga bye mwatugamba si byali kuba yeeyogerera tafunanga ku accident naye yeesanga mu ddwaliro nga alina kiwundu ani yagoba ku bya Nakintu okukoma weyo adirabayo ba Minister of Labor zine ensonga zaali Minister of Labor kuga kampani twayiriba nayo nga boogera feralo gantire bokulaga nti baamaanyi nnyo wano paka lwe twabalopa mu Ministry of Labor ino this stamp ya received nja kukulaga ne document sendala ku interview ya feddako naye nze mbawadde ennaku 10 bwe batasortinga kino out na compensating muwalono tuli bakkubiriza bana Uganda munfune bulungi abawala abato n'abalenzi abaagala okugenda okukolera ebweru eno kampani tujja kugirijekitinga kino kindeze ndi president ntalo nyingi nnyo z'olwana nga mu social media tezirimu gwagabako luno olutalo walulabako yes nenoonya ku famire muvubuka wuno munoonyeko kubanga omwezi omunana biri ameka gwengo oli kulutalo ndi kulutalo olwaleero lwe mulaba olwaleero ku media okitegeera so twagenda paka mu ministry paka lwe batu providing raka video nekyewunyisa nnyo nti omwana yavaayo ebweru nga bagamba si bye bitufu bye yali kati waneno wenjagaliro olabula abantu abo bonna bonna bookyali eyo munda ng'ensonga zaabwe okyazikolako ebizibu bye baatusa ku baana byekuusa ku ebyo kati kandi kankubuulire mwe mwenna nze kasooba nga walaba ebbaluwa eitha nga nakutuukirira ku nsonga z'omwana ne weesuulira gwa nagamba nze nga wadde nkubiriza abantu okuyita mu makampani ogende ebweru siina kampani gye nyigira ku liiso ale nayo jamwa olwaleero tuli ku nsonga za Nakintu twagala justice kampani ya Nairo Treasure Gates Company Limited muyina okuvaayo n'obujulizi obumala okulaga nti omuntu ono ebipapula bye mwasubmiti nga Ministry of Labor ne bye mwatuwa nti ddala bikakasa ng'omuntu ono yafuna accident nga bwe mugamba ekitali ekyo mu nnaku 10 tugenda kukubiriza bannayuganda bonna obutaddamu kuyitira mu kampani yammwe kubanga kigenda kutulaga nti temufaayo abantu baffe bagende ebweru okuyita mu kampani yammwe ne bagibwamu ebintu ebyomunda president oyogedde ku kyoku kugamba abantu okulekera okuyitira meno kampani lwaki tetukola enkola ennyangu okulivokinga license yaabwe anti kati labayo okulivokinga license yaabwe lwaki kiyinza okuba ekizibu kuba ministry ekolera ku document yo bwe bagigamba nti omwana yagwa ku accident cause bino biri twasooka wa kino kyetwaliko ku revokinga license si kyetwasooka omuntu yenna bw'akuwaabira Ministry of Labor ekuwa license aba ayagala bakuggyeko license tokoze mulimu gwo kyetwasookako kati tuli mu kkooti y'abantu ne bano abantu
family yabadde raga yetaga buyana kitegeza zinozo nensonga waliyo zikola for free ah for free gwe babuze nali nyina ko gwenje ko ade 10 osegede nguyamba bayana ee namagamba paka lwe babalaga ka video ensonga zino zatu ka ministry of labor ngambe yino received genda genda mu ministry bato jisange yo Soje tuwasoka, eno nebale mele lukubaku kwa atako bulungi. Pako ruwale lule baziza mo na Uganda, nga ya gongo, na Uganda wabamuza mumu. Adabayo, atomu na Uganda tebamuziza lero, bamuza mwaka guwede, nga gugwa kao. Ululote lugwa. Ani nkubulira, netuba wayo bude, beku we mutima, batu ukidile famileno, mchala afuno ujanja vyo butofu. Besulira yo kwa nagamba, temu na atu kolachi. Fete tu inacha akubako labakuru. Muri abavu dero, muri nsobolo kola bulichimu, nsobolo gulida bulichimu. Na yetu liba kubiriza bana Uganda bonna. Obuta damu kuita mu kampani yamu. Paka nge yalo ganseje muri na, buli haba kubiresi mkunsonga zonane mumu damunga buwe muagala. Nze kayanjo nzira munga buwe yagala. Nze akera wano ne mkubiriza abantu kuitira mu kampani zamu. Aba kuswazi zoi. Obu nswazi zoi yezi buwe mba kampani tesobola kuresponding abu runji. Oshegele. Okay.